Brakei mukasage manya gange oli ku Wolokoso extra no stress myuji tusinzira Kampala Uganda East Africa walova era nga tutunulira abatutumufu mu ngeri yaabwe tulina omukyala amanyiddwa nga Bad Black Lucia eri wali jewe mwami ye yali mpa nendi blessing Lucia lya dini nedda Lucia twali awo twafuna obutakanya n'omwami n'ali nsimba munange erinnya nerikwata yate linsuiting engeri gye siina figure erinnya nerikwatayo. Okay. Obulamu bugamba ki? Obulamu bwange bulungi. Buuza kuba tulaba mu camera. Bannange mwena mbatumidde mbuza wa Facebook, Instagram mwena gye mutulabira mu nsi zonna nga gwoli munna Uganda. Nkulamusiza mu kiti kyo kasita okuuma empisa n'otaba n'akamanyiiro nkwagala nnyo. So abasala line obayisa otya? Abasala line like otegeza ki? Olina ava mu line ye n'akulumba mu yiyo. Abo nabo mbateeka we bagwanidde ndeserumanta masina kyentya byenali ntya byonna byantuukako. Waliwo tutandike n'eggulire liri mu kutambula ennaku zino ku social media nti amabanja gakuli mu bulago. Ate embeera mu Uganda bagende mu kooti. Ekooti civil court yevunaana ku bantu be babanja, so omuntu bw'oba ommanja waayo evidence genda mu kooti full stop. Yeah, si bintu mbu byakwogera because waliwo omuntu okwogera nga toyina proof. Yeah, so bw'oba ommanja funa proof, get your evidence, genda mu kooti. Kooti ensamoni ngobanyi wane Kampala nze ndi big deal, they just summon me tosa kuve no musika tosa kuveri mbwanganishinga mbu you're under arrest for what? Right. Omwalo na claiming okubanja $1 150. Oyo malaya we Gwanju like bawala be nali nabo kusenteza omuzungu ze natwala. Eza David. Since 2008 twemanyi kati nze mu kugenda jali. Nali manyi mukwano gwange kumbe nga ndiringa na mujja wange so yakubye kyakala senteze kimalaya nstegerant maybe bamutsenyo naye kati actually yazimpa sawa mwendo gwekiro okera ku Monday ku macha sawa 2 nga ababloga bonna bawandiise. That's why samazema abegezera sijja kulimba tagenda kusasulwa. Lwaki nga tomusasula? Kubanga kati already yabadde anoonya fame naddukira ku mawulire yaweddeyo. Amawulire gamusasule bw'aba alina obujulizi mbu yaziwadde na muyimbwa Shanita agende mu kooti omulamuzi ampite bampite. Lwaki public erowooza nti Bad Black yaggwamu talina sente? Kubanga nze ate sikola bya proof ebintu byenkozeeko mubiraba so nze sijja kubeera nga bano abagagga kubanga kati lwaki balowooza bwe bati ebintu ebisinga nabikola mu biseera by'aba Ivan Ssemwanga we twakanyugira sente we twavugira amamotoka kati ate bano abagagga abakafuna sente bootegedde abajjayo jasi obusente bakyakakasa naye ate bakakasa amawolu kati ate bakakasa byamu mawolu kati aye sobola kudda mu kintu kyennakola nga nzijayo $200 nenga kanyuge katwa ga $1 ate ngaddemu kati akati sikyakakasa kati nze gwe bayita regent kasangwawo ate waayo mu byesente byonna wendi gyolaba nfaanana. Bad Black omuntu atulaba yali agadde okumanya biki ebikweyimiridde ebikalu ebiri emabeggawo. Edi abadde tabigambanga sebo nze nina real estates ne wendi sipangisa. Abantu bangwera nnyo ku Snapchat bamanye ekituufu bamanye ekituufu lwakuba nti ffe bannayuganda wosobola okumutegeerera fitina naye abantu bo mulimu omanyi waliwo okuvuma omuntu n'oyogera biki naye nga mu mutima gwo gukkiriza nti omukazi oyo yalemerako kituufu naye nga we mudde eyo mukkiriza kati kyekyo nze sikyakakasa bannayuganda ekituufu bakimanyi teri mugagga agenda kujja bonna bazzeerewo balaba bonna baweddewo naye gw'ova ku mukazi abadde ne mukomera ate n'avayo nkyaziza nkyaliko itiminizi nina we nnyimiridde. December ng'ennaku z'omwezi 2 awo paka ku 3 walina case mu governor wakuba omuntu ecupa. Doni Bahati oyo namukubira kye bayita impersonating oba yeeyita kyatali yali yeeyita kyatali kye wali omukubira kyali kimukubira kweyita kyatali ate n'agattako okuzaala wa bamuzeeyi be yasangawo kati nze ndi muzeeyi yansangawo kati talina ngeri yali akwata kazindaalo kunzaala wa ne mutunuulira naye n'omulaga baana ensigala mu Kampala ng'ate seekwesera mwendi ntudde wano teyawaaba
ani newaba yawa abapoliisi tensamoningangako gwe mutima muli teweenenya kulwana kukuba muntu mulimu ebintu ebikuyitirirako. Black amanya gamatuufu gwani? Nze namuyimbwa Latifa. Erya Shanita lya sente bank account. Erya Shanita lya bank account. Erya Latifa gemanya gamatuufu gange benasoma nabo abaana kwe bali bangoberera. Nze osoma ddiini ki? Nali musiraamu nagisoma bulungi nnyo but nenkonvatinga nenzira mu bulokole kubanga tebumenya. Oli mulokole waabwe? Ndi mulokole mu mutima. Salvation is personal. Yeah. Osabirawa? Wakayanja. Wasembayo ddi okusaba? Nejja ekiro nabadde nsaba because salvation is personal. Okay. Nsobola okusabira mu nnyumba yange ennene, nsobola okusabira ewantu, it's personal. Lwaki wa crossing okuva mu busiraamu okuyingira obulokole? Obusiraamu obwo dini nnungi mashallah. Alhamdulillah. Allahumma amina naye ekaluubiriza. Etya? Sisobola kugoberera sharia leeyo. Mbeera nga atali mu buwambe. Obeera nga ali mu busibe. Amateeka mangi mu busiraamu kyekyanzijayo naye ng'eddiini ngimanyi, okimanyi wali owuliddeko ku dduwa z'ensoma. Njala tutunuulire bwe wabeerera mu busiraamu wasiibako? Nasiiba Ramadhaani nenjimalako ya 2015 nga ndi mu kkomera. Wasiibira mu kkomera? Nasiiba yonna nenjimalako. Ate eswala 5 zino? Nazo nazisala nenfuna Nuulu ku kigere. Tewagifuna wano wagifuna ku kigere? Kubanga Mungu ategeera. Yali tasobola ginnyanika wano, yagiteeka ku kigere. Olwo nga abegiteeka wano? Bw'atyo bwe yasiima kubanga wano yali alaba niya yange munda musinatawakkala. Okitegeera. Omulungi alaba tuline Bad Black, Latifa Namuyimbwa oba Shanita Namuyimbwa. Twasembayo okumanya eruzira wali mu senior 2 ng'osoma. Ebitabo wabikomyawo? Awo we byakoma ebyeruzira byakomaawo nali ntambuza busibe. Somo ki eryasinga okwanguyira eruzira? Subject ki? Tewali kubanga era saasomanga nali ntambuza busibe. Njala tutunuulire nga tonagenda luzira mu biseera byo youthful age. Tuyiseeko mu kusoma. Nakati nina emyaka 3. You mean youthful mbeera ngifuddemu? Okyali youth actually. Anti ndi myaka 3. Wabeerera ng'okyali muwala muto mu kusoma. Wakoma mu kyakomeka? Nakoma mu senior 2. Wali osomerawo? Nali nsomera Uganda Matters College Sonde. Ovaayo otya? Nave actually bangoba dos basamoninga tata wange ajja olw'edda lw'eringi. Tata wange nankyusa nantwala e Masaka e Budde. Era mu mwaka gwe gumu kati dos ono nankwata n'akabaluwa k'omulenzi. Ng'akabaluwa kaliko bubaka ki? Kaliko laavu. Nze nina laavu. Yali akubidde omutima nga gutaddemu obusaale? Nga ntaddeko byonna omukwano. Kati dos n'ayagala okunkubira ku parade. Mu baana ate nga olwedde ndi prefect wa entertainment. Oli serebu ataakukuba? Ate nayagala okunfukamiza ku mawulire. Manya kuki? Amawulire gankwata. Akole ki? Ankube. Kati nze nengenda okima amazzi gano abana boarding ge bakima olw'eggulo nentoloka ne ninnya taxi nenkomawo mu kibuga. Olw'eno nina emyaka 16. Neweenenya okusoma? Nenzira yeewaka okusoma nekugana nengendako ku Blue Nile College ku Oxford e Kawempe kubanga ndi mwana we Kawempe. Nebigaana nenyingira ekibuga myaka 16 nakati asa. Ekibuga watandikirawo ekibuga? Ekibuga naina boyfriend, bano boyfriend abatwala abawala bafala mu kibuga. Yanzije Kawempe nanyingiza mu kibuga saddayo. Olwo mutuukirawo mu kibuga? Yantwalaawo ku Nakasero. Akalinga ka Saxi Pub Nakasero. Ndi kyana kito siina nviiri banganye n'okuyingira. Nenfunaawo omuwala shapu nangamba ogamba otya? Kogwe. Oli omulenzi namulekaawo. Ng'alobye? Nentandika okuyiiya noonya bazungu. Olwo oluva ku Saxi wasibirawa? Naawe nasulayo wa muwala yansuzeeyo eruzira yali eruzira omuwala bamuyitanga Susan. Bwe muvaayo mwaddawa? Twadde ewaabwe mu nnyumba ntolosoolwa ewaka biwanvuwanvu awo. Naye nga nzijja okufuuka shapu yennyini. 28 nali sirumikaako kati nga yenze gotasobola kulinnyako. Ogwo gwe mwaka gwo? 29, 2010, 2011, 2012 paka kati nakati n'oguwedde gubadde mwaka gwange. Ne guno oguliko? Ne guno gwatandise gwange. Otuuka otya ku speak? Ku speak mukwano gwange namubuuza andagirira ekifo ekibeeramu abazungu. Ng'olwo abazungu baagazaaki? Kubanga na boyfriend wange yali mu Kyotala. Okay.
kati so langi eno nekusigalamu yansigalamu nnyo boyfriend wange nasooka okwagala yali mu kyotalabana ab'e Mombasa okay bamuyitanga Kimu akyaliwo wali ali mu Mombasa tamanyi Luganda wa Muswahili okay kati nga bana basajja addugavu bankaluubiriza nnyo balina buzibu kyabaddugavu engeri gye nali sibamanyidde during that age kati mukwano gwange nandagirira sipiiki kwe nagwira ku taata Jona obulamu ne bunyuma obulamu ne butandika onnyuma awo okuva 2006 ne butandika okunyuma nengwa ku mugagga eyalaba ekimyula ekijujulu ng'era mpita my princess olwo nga mwogera lulimi ki luzungu olulimu embogo love ogimanyi actually mu love tewetaaga kuprovinga mbu oyogera oluzungu n'erubanga olwogedde lufu kasita oli abeera ategedde kyemuliko yantegeera so speak eno yakuyisa etya first time nga wakagituukako nasooka nentya kubanga omusajja eyasooka namufuna yali mulasha nga ngamba you're very young what are you doing in this place naye already naye yangamba ngambu ndi mwana muto naye ate teyanyongera mu maaso era naye yankozesa n'agenda kitegeera so otambula n'embeera kati nze ondaba ndi mukazi ngenda n'embeera nakula ne mama wange ng'atunda nnyaanya manda biki kati nze mmanyi okutambula n'embeera kyova olaba nti nnemeddeko ku screen tufa abakunoonya embeera nginyigiriza so bwemba mwanvu manye enkya sente zijja kujja no sente ogimanyi naddala eyaffe abayiiya leero ebeerawo enkya nekola ki kyekituufu so black laba yali agadde okumanya omwami ono David eyakutwala mu mbuga z'amateeka mwamala naye ebbanga kimu mukwano myaka 4 omwinamu abaana bameka saamuzaalira lwaki Katonda yasinga okumanya naye ng'oluto nalunoonya n'enzaalamu wa Kimuswaga Kimuswaga ali atya gyali ali bulungi mulabe eyo mu bakazi asula mu bakazi bana mpozi Kimuswaga musajja musiraamu bamusiraamu musiraamu katuli kyo Kimuswaga takyali yava mu busiraamu simubuulirizaho omwana wa Kimuswaga aliwa gyali tomulaba ku Snapchat nga 7 yo mumuwaako ddi Eddie oyo yayinza obbitegeera engeri gy'anaatwalayo omwana w'abaana Eddie yekojja w'abaana n'atwala abaana oyo Eddie njala tudde ku muzungu ono omuzungu ono abantu buli omu yalina statement ye buli omu yayogera ebibye omuzungu ono esente yazikuwa wazibba wazironda zaali zizo zaali zammwe ekituufu omuzungu saamubba kyali ki gwali mukwano gwe yagwamu yagwa mu mukwano nampa sente za bizinensi nkole buwumbi bumeka yampa obuwumbi 5 ezo ze zaagundi kati ezange ez'omukazi okwerabirira ng'akameeza bikikwerabirira bulinga 2 obuwumbi nedda si buwumbi twogera $1 million ezo naye ako kaba kakyali kameeza oba yo kimeeza anti kati era nga kyenva okwogerako olwaleero nti abakazi weewaawo tufaanagana naye mulimu ate abalimu ebirungo nsikaako mutaana akonkaagadde nnyo mulimu abalimu ebirungo kati nze ndimu ebirungo era bw'oba nga okiwakana njagala olabe ku ba ex bange eyali avuddeyo n'agamba mbu siriimu birungo simuwuliranga wali omuwuliddeko naye ng'ate mbatwala saketi bonna bagambe ekyana ekyo kikumuufu naye omumwa bonna naye ng'eri wansi eyo naye waggulu eno eyo ekituufu ndimu personality 2 ndimu social media ndimu n'omuntu wa bulijjo so nina kati essaawa zino nga twogera oli narrative omutuufu kati wemma nga andolinga social platform zange mbeera serebu bano kanya tutunulire omuzungu ono esente ze yakuwa eza bizinesi gwe wazidivertinga n'ozizza mu birala nakolamu ebyange nennyumirwa obulamu nalina emyaka 19 aliyagala nkole kisaasoma kale yaddira omwana eyakulira mu slums namuwa eyo zonna sente nga simanyi nakubala $1 nti bagivungisa bati wali oyagala nkole ki lwaki abantu balowooza nti eze sente wawasaako abasajja aye basajja aliwa bennawasa nabeera ne Medipaka lwe baatusiba ate Eric Obuwa abo baali ba kiraabu omanyi ebya kiraabu nze njagala nnyo ebyokundeera njagala nnyo keya y'abasajja so Obuwa yakoma kukulera abamu bampa care just comfort nyumirwa nnyo omunigeria Mr Flavor oyo twamuliko abakazi bangi nze Sylvia Woli Judith Hardy kwegamba nga bonna baswamye
gwokivaamu otyo okumubalekera yangoba yangobereyo ku Kayeni mbu sirina mpisa oba yali ayagala nfukamira omugagga afukamira okitegeera walokoze okusonosa Miji Ibrahim Kasage Manjaga tulina Shanta Namuyimbwa Latifa aka Bad Black ani akutuma erinnya lya Bad Black Red Pepper yali kutuma Red Pepper kubanga ngenda okujja ku screening around time mvuga X6 ne bansabako interview gwani amannya go ne mbagamba sirina ne bagamba kyovula boli muddugavu erinnya ne likwatayo Bad Black kubanga omanyika abuvubuka yantawanya nnyo already nayingira mu kabuvubuka nga ate nnyingidde mawulire kati yantawanya nnyo kyovula bangenda nterera mpola mpola agenda nzigwamu abasajja bano bonna bebamenya booyagadde bebakwagaza nawe booyagadde musajja ki yakusigalamu mu mutima kubanga ne gwe nnina mwagala kufa wanje era womukwatako ebya serebu bidda wali omanyi nze simanyi bino mbu class attracts class tejja kubba wange nkulumba ne woba oli mwowino n'omusabula nenkuwa ebibyo nova kubba wange kati musajja kimbugwe actually abantu bo kye balowooza mu nasinga kwagala mmedi si kituufu wasinga kwagala musajja ki mu basajja bonna nga wenandigambye nasinga kwagala tata wa Jona mu lyo life uyo musajja nagwa mukwano ebiriyo nentuko muzaira omwana nga nfukamidde ku mavivi kumumusaba nga mwegayirira nga gwosaba omwana otya at least bw'oba tonjagala nguddayo ewammwe katuzaale omwana nakkiriza netunoonya omwana wali myaka 10 kati Jona yono yakutwaza ku CID nti wamuleka mu hoteli e Nairobi lwaki wamuleka mu hoteli e Nairobi teri mama aleka mwana we namulekera boyfriend wange namuddukako namulekamu nga yamanyi siddayo Kenya ate nga nzirayo Bad Black wakawaabirwa emisango emeka mu bulamu wonna mingi tegimenyeka baaba naye nga gyonna gya ssente egyokulwana mitono giringa 8 njala tutunuulire Medicine Ntongo bwe mwali naye mu mbeera y'okulya essente n'okweyagala n'okukasuka essente okunyumirwa obulamu olunaku olwaleero tubadde ne basocialites bangi babadde n'essente bakoze ebintu bakoze eki kyekibafuula ab'enjawulo obutamenyekawo kati ngera wenkunyonnyodde emabegako wali nti nze ndi kyuma kya mudaaki nakuzibwa maama omunaku kati situation zonna nzimanyi kati bano basocialite abajja abeera yakafuna obusente webuggwawo ate nayagala yekweka erinnya ku boda bu tebali rio kati nze kinnemezaako nze kubanga sirina muntu gwe ngenda kusanyusa ate neyite Doni Bahati Doni Nasa bikoze bitya ate wayite emyaka 2 nekweke ekyo sikikola kati nze essente zonna zewajja ku muzungu wazikolamu ki sente nazigulamu assets which is ze batachinga enyumba y'emunyonyi ekyali empty weeri naye saagala kumanya because na moving on nentandika obulamu obupya naye sente mwaziraba nga zigenda sente nazikyakalamu nalinnyamu ennyonyi nakola biki nagulamu amamotoka twanyumirwa obulamu we enjoyed life sente neziggwawo nenfuna endala birthday ate gwe wagikola banange yali yabbe ate nga kati ayo n'omwana kwegamba ndiringira kati mbazungu olina abaana bemeka Bad Black bana buli mwana ni taata we of course kubanga saagala wozaala mutaata omwana ate kyana bonna babeere basiru obeera olina okumikisinga ono mugezi ono ajja yamba banne ono yowa omukisa omungi asobole okuyamba banne naye bwe babazaala mutaata omu bwe musiriwalira ddala mwenna nedda ebyo gwe tobyagala wonna omugatte Bad Black olina emyaka 3 wakagala abasajja bameka laavu oba kagwirawo tusooke tutunulire kagwirawo one off oyo nakkirira tomuddamu bameka tuli mu dazini nga mmeka dazini nyingi nnyo naawe kubanga nali nakajoyininga submissive jobs ezo escort anti escort we bamalaya nenfuna David so Sarah munyo David yansanga nakamala mu bbala omwaka mpumu nangwako so
salwawo kubanga omanyi abazungu nafunanga abazungu dating bikyo bimanyi ebintu by'abazungu bano abasajja baddugavu be bakuluusanya so abasajja ndayika mpeza asatu wonna omugatte wonna so bwe tukikubyamu ratio is 1:1 buli mwaka n'omusajja nedda leero oguwedde ngumazeeko n'omu nakati nkyali n'omu ow'omwaka oguwedde yatuyingiza ne 2 yes so abasajja bano 30 bonna omugatte musajja ki gw'ogamba nti ono mu butuufu yammalira ebiseera bangi embwezo oh! bangi bannanga abasajja bannanga embwezo bangi bammalira obudde senga kale gwe nnina senga gwe nasookerako senga tuli wala musinga obukulu naye ambirudinze waliwo abatutumufu bwe wajja n'omenya amannya n'otandika okunnyonnyola bamayiko mukula mulina nkolagana ki ne Mike Mukula Mike Mukula ex wange omukwano nze sirimba ndi kumpewo oyagala tugende mu hoteri mwe twali omusisinkano otera omusangawo anti era nga wenagambye ndimu ebiroogo wangi oyo omulala wamenya abatutumufu baali bangi nnyo n'abamu mbeerabidde abasajja ba Museveni baleeke baddaage jabagobya ku mirimu naye nga ya mwebali abasajja n'abavunaanyizibwa kolooza mbeerawo ntya kambuze abasajja bano gwobanoonya be bakunoonya musisinkana mutya ennamba yo olina ey'olukale ekola guno omulimu oba no ekisooka nze sitambula nti ono nsanga ku booda ntambudde ate sibeera buli wamu mbeera mu bifo ebiri pacific ebyo nga byebifo byokka ebiri pacific kati abasajja abo connection abamu bakwano ba Eddie Eddie amanyinya abasajja abanene so bwe ntyo so omusajja alina kubanga azitowa atya ssente okugambako ekigambo ky'omukwano aba azitowa atya ne bw'oba tolina adde n'ekikumi omukwano tegulina ebyo nze nga wensikiriza nze bwe mbeera mu mukwano ng'ate gwe tolina nsobola okukola kyonna kubanga nze mbeera njagala nnyo sanyusa omutima gwange abasajja bano boomenya nga tewettanira nnyo bayimbi kiki abayimbi balina buzibu ki abayimbi bannema era omuyimbi gwe nayagalako ali omu yekka ate which is a very good man muyimbi kyoyo oyo Rabadaba yekka so Rabadaba alina kyanjawulo ki mu bayimbi ali calm ali intelligent alina empisa alina empisa Rabadaba alina empisa ki ekyabaawo alina embeera z'ekizungu kubanga Rabadaba era teyali bba wange yalina already ono omukazi we Shira Ferguson oyo so byali byakagwirawo era saagwa mu love but I enjoyed the company tolinayo omuyimbi mulala mpozi nali ngezaako okudatinga Bebe Cool that's real story nga mufumbo era zowena yali akimanyi ate Bebe Cool yalinga akola kyewange sawa 9 ez'ekiro oba lwaki yali andropinganga nga nzijjanga mu kirabu nga ntwala ewaka gwe totayiza abafumbo tobagaa nti muneesonyi we togoba bafumbo no zoona yali agenze mu America musajja nga mulese mu nnyumba eyo gye bapangisa emyaka 2 Bad Black abantu bano oba obalebula tebakukube mu kooti mukwano Bebe Cool nze newakira ku makyana nkuba mu kooti nze mbeera ku mazima Bebe Cool bw'oba twanoonya campaign babiri was it 2011 campaign 11 Medije yali akulya yellow band otegedde kale byonna kyenamwagalako nga mpanga advice naye ekiriwo ekyenjawulo mbu we didn't do anything tetwakola gundi twakoma ku romance era nga wenakyogera aye sikiddamu ekigambo kyange it was only romance we moved on hey si kirumamu ali ali ku one of my exes naye wa romance tomubalanga ex bo naawe omubala abeera mu ba ex yagezaako ne bigaana buganya nti bayi bakamukuba amasasi wakalinnya ennyonyi mmekawo n'omugatte Black nyingi oba ogenda kukola ki nakati nakavaayo nakomawo nga 23 okuvaawo kuva e Malaysia wali ova kukola ki ninnya ennyonyi ezo bannange nze ndi business woman ndi mukazi mugezi nkozesa bwonkati ekininyisa ennyonyi mbeera nnoonyeza Uganda ba investor so ninnya ennyonyi ndeetayo ba Uganda ba investor batu investingemu wana abazungu kubanga kati government enefuna ddi obudde okumanya investor nze omwana waabwe nze ngena nenoonya ba investor ne mbalaga laavu ne bagulana ebizimba ye David tali wano yakagula ebizimbe bimeka bingi
yalemerawo yalookinga mu Uganda abakazi nga 10 naye aganya setoli ng'akyali kunze akyakwagala ate Rozaraki yatutemeddi mu kooti obujja bukyamuluma abeera kubira essimu nze sindudde okwogera naye kuba kati nina abazungu nga 8 kati ate mumuteeke watakyajja kumutta omunaana guno ogenda basaviisinga otya bonna bafuna kyenkanyi wolokoso X1 Stress Music Bracket mukasa gemanya tulina Bad Black Shanta namuyimba tutunulira obulamu bwe tutunulira ebintu bingi nnyo she's here to answer all the unanswered questions era nga gyosinzira okubanga tulaba nkwanirizaako yakatoga takesani atambudde naffe tukyagendera ddala mu maaso Black njagala tutunulire Black bamuzaalawa taata we yaani maama we yaani kati nze banzaalirawo olaba ekatwe wali furniture waggulu kati mama wange yapangisa ebiseera bye mu 1989 mama wange yapangisanga eyo Emmanju naye mama wange ava mu bulo tata wange wekyabadde aza ku Masaka Road tebanziika wala nnyo so mama wange gyali ne tata wange gyali muzaalwa abaana bameka baana 8 oli waakumeka mu 8 ndi waakuna esente zino ze wakola zonna ze wafuna yo nga famire bw'ozaala nabo baganda bwe bakufunamu ki banfunamu bye banfunamu unless obwongo bwabwe tebwamakiwe tebwakola ya nze gwe kyoba omanya nti nze bwongamba to describe myself describing I'm so kind I'm so loving ate nze saagala kulaba muntu abonaabona so it means mbu before nga sinna kufa bantu bawabweru nafa ku family yange naye kati nga wenkunyonyodde nti family zitali modern yeyo family gyenvaamu tetuli modern family tuli guli omulembe ogwedda yeah. Thank you so much. Abantu bali agadde okumanya olunaku olwaleero omuntu bw'abuuza nti Bad Black akola mulimu kyo kiddamu oti omulimu gwenkola omulimu ogwansibya gwenkyakola mulimu kyogo nkola mu real estate kati ndi mu oil nafunyeyo investor ndi mumufunira bakasitoma era mutuulire jasi amagezi kati geyongeramu mangi ebiseera byeddembe obeera okola ki ebiseera byange ebyeddembe mbeera mpuliriza gospel music mbeera ebiseera byange ebyeddembe nsaba nimmalako n'abaana bange awo njagala nnyo actually ebiseera byange ebyeddembe bisinga mbeerako ne bange mu buliri nga twekutte nga tulaba ka TV nga nywako ku Kenya good life yeah gwambalya n'omusajja wange olombeera mu nyumi yaki mu biseera ebyo mutunulira byayita mutunulira bya maaso babiriwo tuli mu mukwano tubeera mu mukwano tuba twefaako tuba tuwuliriza mitima emboozi z'emitima ebintu by'omukwano ebyo bintabula nze nina nno omukwano abantu tebakikiriza ate nina omukwano okakasa njala tutunuulire olwaleero abakyala mu ggwanga Uganda bangi boogeddwako tulina badonzera tulina ba Silvia Woli tulina ba Judith Hadi n'abalala bangi nnyo kyakifuula ow'enjawulo kwabo ekinfuula ow'enjawulo kubanga nze ndi riyo bafekinga nnyo life ate ekyo sikyongerako obadde n'essente okola essente era okyayina essente ofunye ofuddeyo otya okuddayo okusoma okweyongerako nandigambye mbu njagala okuddayo okusoma naye kati sinoonya mulimu n'abasoma bennyini bali mu bwawusigaala ate nga balina zi dipulooma abasoma bennyini bafumbira bagagga engeri gye nafuna ssente nga simaze genda ku ssomero ate sirina nsonga lwaki nzirayo okusoma okumala obudde already nina amagezi amazaale abaana bo bano basoma bulungi nnyo basomerawo ku train up ogenda n'obanona n'obatwala toli ku Snapchat ne ripooti nenzipositinga bagezi bazibu obugezi buno bwa bataata baabwe bubwo bwange olwo bataata baabwe basiru teri ayinza kukkiriza ekyo tolimba basiru batya nze mugezi so abaana obugezi batwala bubwo obukakamu ne batwala obwa bataata baabwe bataata baabwe bano bakuyamba ku fiizi z'abaana because buli mwana ne taata ndi independent nze maama nze taata solteeka abakyala ennaku zino beewaanisa embaga kwanjula kukyala biki otuuse wa n'enteekateeka eyo tobanga watulyako omukolo nga tetumanyi nedda because abasajja bwe bagenda ne babawasa embaga ate ne bajjeera like embaga
kiringa kintu kyakwesanyusasanyusa naye omusajja newakuwasa embaga nga wakwenda era ayenda so embaga eyo batuukiriza simanyi ebyawandiikibwa olaba nze okumanya nze Sseegomba Mbaga olaba Bugingo yalekawo Ted myaka 25 ndi myaka 3 it means we nasomera primary bali bafumbo kati embaga it's just kintuntu kyakwesanyusa naye ekisinga obukulu mutima mweyagala embaga kintu kyakwesanyusa nakweraga tukoze bikinga kati ebyabaleema ebyo naye kati nganze kulwanga engeri gye independent woman Sseegomba Mbaga omusajja kasita ntwale ewaabwe gye bamuzaala in case ekizibu kimutuuseeko nsobola omutwalayo kiba kimala. Tulina embeera eyogerwako ennaku zino nti omukyala afunye ssente bw'afuna essente n'awasa abasajja wali wasizaako omusajja kati ekyo just kati omukisa tosobola gukontana n'ekyo kintu omukisa tosobola gukontana ebintu bijja kati nyinza okuba ng'olwedde nina ssente naye nga ate omusajja njagala ne ssente zange mwamu abasajja era abajaye mbafunye mbafunye abasajja aba pretender mbafunye abasajja abayaye ba pretender so I think nti nze ssente zimpita n'omukisa gwange kati ate olw'okuba mbu nina ssente kigenda kuŋŋaana kubeera na musajja buli musajja gwendaba nti mulabe nga muyaaye ngezaako kati gwe nina simaze naye omwaka mulamba muli bakivuga pakadde wabula mpulira nga mwagala sijja kikulimba mukiye waggwanga ki wava mu nsi Munyolo Munnayuganda olwo ye musisinkana mutya batusendasenda batukwasaganya babiri waliwo awo kayungu waliwo buloke yakigwamu n'abakwasaganya kati netusooka mu byekiyaye tukoze kati kwegamba mwagala kubanga ebintu byonna tubikoze tuyombye ku social media tukoze ki but we end up together ate n'ekirala mwagala mulimu nze nzikiriza nnyo n'ebyo ebintu bya horoscope twazaalibwa mwezi gwe gumu time biki ebyo bwe bityo naye nga musinga emyaka 6 miramba naye atansinga okutegeera so kati musajja awo bw'atyo oyagadde mutabani wo myaka 3 ng'ali 24 ate bana abadeetinga bagulunedi ab'emyaka 15 so si gwasoose sinze ensose lavu teriiko myaka gw'oyogerako yono tujji ky'omu vidiyo nedda oyo namukyawadde maama nvaako nawona x nasimattuka tuyigise nga yali muvubuka ow'empisa alabika obulungi alina ennyama omubiri gwonna guli bwe guti atambula bw'ati nga yeegombesa yalina buzibu ki okubeera n'omubiri si ye knowledge ye waaka yali amulina alina waaka naye nga waggulu eno temuli magezi tufudde nga temuli magezi nga bokisi nkalu eryawo kiryawo kintuntu kitambula nga walaba munange nakigwako mwamala bbanga ki namudatinga emyezi munange gyali emyezi kubanga navayo mukomera mu gwokusatu resigini kyanamumpangira resigini kyono muwandiisi w'ennyimba omuyimba ye yamukupangira ye yamumpangira netwedatinga okuva mu gwokusatu netwawukana mu gw'omukaaga kiki wejjusa okubeera netwijjukye bingi naye sijja bitunamu naye namukya wakati tuli bamukwano munnyumya waliwo ono gwe wabadde naye mu bifaananyi ku photoshooti ng'oli lubuto yennyini lubuto omwana omutototo bw'ati si ye biofather but abaddewo yabadde mukuza ng'akuza lubuto tata wa mwana njagala omwana ng'akule nga muyita tata naye nga si yennyini lubuto yali akuyamba mu kumenya no namulaba we met when I was already pregnant nga lubuto lwa wiiki kati ngenda already okutegeeramu nina olubuto ng'olwedde tuli mu relationship kati tabanja olubuto nampa advice naŋŋamba okola abortion si birungi ambuulirira nnyo by the way kyokola nadde sigenda nakuyombayo n'omuwala nampa advice tokola abortion biki omwana ayinza okuba wa mukisa netukuza omwana nambeererawo so era yoyo bawa omulundi alaba tuli ne Bad Black tutunuulira ensonga nyingi nnyo era nga she's here to answer all the unanswered questions ku social media okwo lwaki abantu bakosa statement egamba nti owemula nnyo siwemula just abo abantu media ali mukukubirako media akyakubira
twogera yafuuka muganda wange mufunira n'abakazi wangi olwobukeera ku makya naga nti tobandiitira njagala gwe no tekikyasoboka lwaki omutima gwavaayo kadda nnyuma kassa okay abadde akunyigirako awo yansuubiza sente za juice paka nakati ono za juice ziba mmeka ezo miliyoni emu ye juice wa miliyoni emu oyo omunywawa oba ba factory ya juice eyo muba mwantera ebyabakazi kati era nga inagambye abakazi tulimu ebirungo tuweebwa so yakusuubizayo miliyoni ya juice nakatuulira ano njirinza naye ng'agenda gisindika tannimba okay tuddeyo ku point eri lwaki abantu bagamba nti owemula nnyo ku social media no simanyi wabula naye nze mmanyi siwemula so ebigambo byoyogera biri nnomo biri nnomo kintu ndi mukazi muganda oluusi baba baagala ekigambo nkyogere nkyambaza ekiteeteeyi nga bo tebakyambaza bajjajja baffe kuba nabo bandikyambaza olugoye ne bakibikkirira naye tebakibikkirira nze nsinga fulufiga okuwemula muyina enkwatagana ne fulufiga nagendako ku Facebook live nga kwali netwogera nga twogera bulungi nenkitegeera mbu sayiko ne mwesonyiwa sayiko yaba atya fulufiga ajja tegeera oluganda kati tumuze mu luzungu gyatajja kumanya sayiko bwogenda mu luganda ajja tutegeera so tumuvugire mu luzungu oyo sayiko tukireka awo sayiko olwo banaamuvuunulira munange alina okonfaminga ku nze kubanga nange oluzungu sirumanyi bulungi so osobola okumwegaana nti ekyo sinze yakyogera abaana bo bano bawulira batya ebifaananyi ebyo beweekubya ng'olumu oli almost bukunya ebigambo ebyo ebigunda nga laddu za Amerika ne Iran kubanga abaana bange sibakuzizza mu local life sibakuzizza mu mbeera y'ekinnansi wano abaana bange mbakuzizza ngeri ya kizungu so omwana wange abeera alaba bukedde aginoonyaako ki wangi omwana wange abeera alaba kalakata aginoonyaako ki wangi no honestly omwana wange Facebook anoonyayo ki tanatuuka myaka 18 so abaana bange bintu tebabiraba babeera ku kantuni mu ebyo ebintu abaana bange bali ku mulembe gwa modern si bana baana ba bulijjo maama ali kugundi agenfuufu akala nako katudde bamukutte so kati nze bange tebabiraba agamba muveewo kyano tezitegebwa mu nnyumba yange wangi no kyano tezirabibwa mu Uganda teri kyano eragibwa wo no tewali okujja kubanga abaana bange nabatera mu TV mbisenge mu ddiiro tebatuulayo mu kisenge kyange tebajja bamanja okulaba programu yo ngena mu kisenge kyange n'entega naye nga bba abaana bange mu bisenge byabwe balaba ezo simazi Kodania simanya bikoze biti ebyo eby'abaana sibimanyi ebigenda mu myaka gyabwe kati abaana bange tebamanyi nti ne maama serebu anafuna budde ky'obugenda ku Snapchat omwana wange lwaki muwa access ogenda ku media asangeko nuduzi z'abawini nwagi nze no ndi maama ndi so strict by the way si abaana bange nabakuliza mu mulembe akatambike nalaba ng'olina ejjona ng'ayina essimu anti kati eyo essimu ya Jona namuteeka ku WhatsApp ayo erimu tracking device ayogera nange kubanga aba alina okuŋŋamba what's happening home kuntambula nnyo kati mba mulekera okunkubira okwogera nange okuŋŋamba kubanga akuze emyaka 10 ne bali abalala bwe batyo naye essimu erimu tracking device nti simusa ku YouTube nagiroki nga ndi mugezi nnyo nti era sente nzifunira mu ebyo bintu bya technology nkozesa bwongo ofuna obudde okuddayoko okulaba ku bakadde abakuzaala ne munyumyamu mpozi tongolera ku Snapchat mama nga asiiba wange ne tata wange ajja naye si nnyo because saafuna nnyo attachment ku ye nakula ne mama wange mu biseera bwe mubeddembe n'omukadde akuzaala mama muba munyumyaki mama wange mukazi muntu mulamu tosaana kikiza mu ye mama wange muntu mulamu naye ate mukambwe tovula anaddukira ku myaka 16 yankuba nnyo ngalowooza nti kibooko egenda kuntereza kumbe kibooko yantabula mama wange mukazi muntu mulamu wentuula naye kati era nga bw'onoozaala omwana ye talaba bad black atalaba shanita atalaba biki alaba latiifa netwogera ebintu byekikulu otherwise senga siriiwo kubanga nina wenatuka nga ndi depressed ndi mukomera ndi eno so
mama wange jayi mukazi muwombeefu nnyo tosaana akkiriza mu mbeera gye tuyitamu ey'okugezesebwa wano ne wali tuba ne lessons zetuyiga mu bulamu wayiga lesson ki mu kkomera nti abantu kyova olaba siti abantu babi abantu bano abantu babi naddala abakazi abo kati tunuira oyo omuwala myaka 10 just kantu katono nnyo $1,500 kyagamba ne wano nyambadde $10 oba zero zendidde ewaka so mu lesson gye nayigamu abantu bankwe onoonya munno n'akubula era kyova olaba nze nkuumi oyo edi kati emyaka tugenda mu 15 abantu bazibu nnyo abantu babi nnyo nno abantu babi kubanga n'omuntu eyatuwaako obujulizi mu kooti yali mukwano gwa media emyaka 2 omulamuzi kwe yasinzira n'agamba ono ayogedde ekituufu bamuyita Tomo Mukomazi abo bonna ntu kati oddira kati abo bakazi mbaddiranga emmotoka zange ne baziyiwamu oyiro olw'okuba nti emmotoka ya bbeeyi n'agenda n'apanga kwegamba abantu babi people wicked kyova olaba nalokoka senga saalokoka senga ndi mubi nnyo olina ekibinja ky'abawala bwe watambulanga nabo okyabawuliza bamida baani bannange edi ono tomukiriza ku interview akunyonyole kubanga abo abawala anti be bamu n'oyo maaso ye yabadde apaapaala abawala abo like omanyifu abakazi tulina kye bayita fitina kati bo babeera nga bagamba ki ekiri mu bbulaaka nze kyesiina obujja obwo bulinakyo kaga bagenze mu malogo naye nga wendi so nze abawala nabeesonyiwa era kyovola ne woba olaba vidiyo zange ku sinapu mbeera n'abasajja bokka ne ku birthday yange naye kawalaba nga ntudde n'abalenzi bokka tekwali muwala n'ogu nabakkuta tobawuliza tebakuwuliza no bandaba balina okundaba nze ndiko nze mbeerako mwaka ku mwaka nze mawulire nze owakabi kubanga ova ku muntu abaddeko n'abeerako so babeereyo mu ttiimu kamooli nga balingiza nga basaba leero ki bwe bawuliranga ebyo ebyaguddewo kyekyo wamumaze bawuliranga esenge ne mubamu n'abakyampa respect waliwo abakyakwa respect nga bwakusanga agamba mune saa kwerabira gye wanzijja kuba nze nina omutima omulungi bakooneka abo bamenya amannya kwasa omanyi lwaki saagala boogerako tebagasa tebakyalina mugaso n'abakuwa ekitiibwa nabo tebagasa bapretenda kubanga omuntu yekka yankyayira mukomera gwempa ekitiibwa edi yali omu ate nga Kampala yonna yali empita boosi kati abantu nabakkuta wayiga ki mu kukasuka essente sente ekolima wangi sente ekolima enyiiga wangi kubanga sente omugikanyuga otuuka n'onoonya omutwalo ne gukubula wangi ng'ate wakasukanga nga bukadde olwo nodda ku mawulire nga olaba transactions zewakolanga n'ogamba kale zino senga zikomawo naye nga tezisobola nga tekyasoboka so obeerawo ng'ogamba senga naye nga byayita kubanga nze natuuka ekiseera nga sirina nawe nsula so sente ekolima kati kuguno omulundi ndina landiroad weggalira ennyumba ojja giraba ku mawulire so kati kuguno omulundi nagamba eno sente enyiiga sente sebo ekolima yali sebo yekyanze nga sikyagiraba ogigonza otya okudde ne yali ekolimye nga ngenda e Dubai bw'otuuka nga nfuna investor ng'agamba atyo ng'agwa mulaavu ng'olwasumulula ng'asumulula walete nga naawe omuwa ebibyo ke kanyiriro ululu obulamu nga bunyuma obulamu bunyuma naddala ng'omukazi oyina ebirungo obulamu tebukunyiga nnyo ogwa nodda kati era nze obeera bwoti nga sepulingi obeera nga nnyanja bwoti tokkirira tokka kati kyovola bambadde nkugamba mbwombuuza black oli mugagga kubanga sente mayengo gabeera bwe kati ku nnyanja right now nina asset naye kati adikashi bw'abanga taliiwo enkya nnyinza okusurprisinga n'ojja nazo mu mpapula nenzija nazo oinvesta we Dubai ono wamukolera bukodyo ki obwamuletera okuta essente yina n'agwerimu mugwe nakolera David nayongeramu wakubya kubanga kati ennaku yali ennumye ogattako ennaku yeruzira ennaku ya Uber tokyalina adde kamotoka ebirungo n'ennyongeramu ebirungo bino bizaale biri artificial obuwoomi buzaale
ebirungo bino okoppa bikoppe Wanje. ndi good pretender N'osumulula. osobola okunninya n'ogenda oyinza okugamba nnina empisa Kumbe. era abasajja bange bagamba nti nnyomba tebakkiriza Kumbe. n'omugamba Shanita did this agamba you're mad kubanga yamanyi oli Shanita omukyalo omukakkamu okuggyako ekintabula ngaliwo omuwala ayingirawo ayagala okutabula ekintu awo kyamu. n'omusajja nkukubiramu Bonna no bagatalumu. nkuba ssebo n'abasajja nze nkuba Njala tutunulire langi eno. Abaasooka okulaba mu ssente nga ziyingira wali kweno. eyiyo ate neno kati si nkyamufu kubanga nawummuza Oli ku mpiso makerenda oli mufumbe wanywa nnywe. senga ku ebyo byomenye kuliko ekimu otera okundaba nga kati sawa zino nzikidde naye ninawe ntuuka nga nkyamuse mulimu just empiso nga 8 mu mubiri Bakukuba empiso. naye songerangamu nakikola mulundi gumu N'okita. 12 n'enkita Empiso zino zakutwalako sente mmeka? mutwalo gwa $. Bazikubawa. bazinkubira Malaysia Olwo ku mubiri bazikubawa. bazikuba misuwa ziyita misuwa Okay. Twawulira nti wagenda n'okola sajjali. Yali yaki? nyindo Ng'oyagala kusongoza ngeza abazungu toyagala zino enjaba tekweza ekyankozesa Abaganda. sajjale bagenda ne bampa beyiro mu court of appeal kati ne bafulumya ekiwandiiko mbu ndi wanted kati Interpol nevulumya ekiwandiiko. nenjagala nekyuse kati kwe kwajjayo byonna ebyokweyerusa nyindo N'onyigamuko n'ennyindo. naginyiga nenteekamu nekana eri ennyindo y'Abaganda tebeereka nayo baaba yalinga gye bakubako obukubiku Beppu. Genda omulala. kati okola sajjale kweyerusa nabikola mu process nti nga bannoonya kwe kutandika aye munnange era ondengera ndi kati kabookwe nkyayongerayo awo lwakuba kati ndi nakawere So byokweyerusa byo wabikomeza. nka nti nkyali nakawere kati ninda nstabilizing sisobola kuddayo mu buddugavu Ne woba ofa otya? abasajja tebalengera nnyo nawe ate sikakyokubeeti Bw'obeera omuduka abasajja tebakulengera. Bakulabanga musajja munnawe bagamba yitawo gye baleko ssebo, gye baleko ssebo. ate walinga bano bamasa abakola sikooti oyo omusajja yennyini talina nanviiri Wangi. omwambaza mpale na musipi N'omugamba gye baleko ssebo. sugar daddy Wangi. myaka ali 8 Owaaye, oyina ku ttatu yonna ku mubiri kuno. nina tatu nnene nnyo face ku mugongo Yaaniyo. ya Brad Pitt omuzanyi wa firimu Ndaba bye weeyita ku Facebook. Mwali musisinkanyeeko. simulabangako yambo Oyina nteekateeka kye musisinkana. sigirina okujjako nga sikyali mulaavu naye ng'era namusinkanye kati okwekubisa eno ttatu ntagetinga bya bugagga musajja mugagga nnyo Brad Pitt omuzanyi wa firimu. okimanyi mugagga mugagga ali $1 million worth milioni 3 million dollars zetwogereramu nga wano $10 erimu just mitwala asatu $10 kati musajja mugagga so kati no tatu yange senga nakyo kinaagira ngenda nga faani nenfuuka mukyala N'olemerayo. nenfuna ebyobugagga kati tutagatinga bya bugagga Ali mu America omusajja ono. ali mu America Mu America wakagendayo emirundi emeka? simunaye sigendangayo sijja kulimbira ku mpewo nze ne sente zonna sente nzifunidde wano Uganda sifunanko sente bweru nfunayo basajja mu nsi z'abazungu awo Europe. Sirinnyangayo Tolinnyangayo. kyova olaba sikkiriza nti bw'ogenda e London mbu ojja okgaggawala oba America wano Ku ttaka wano. Bayibuli egamba olina omukisa ku ttaka lyewammwe era ngukuwadde ng'ofuluma n'okuyinga kati nfuluma nengukima n'ogukomyawo e Kampala. Brad Pitt ono ogenda mufuna otya? Because sirabawo hope yeyingira Africa. ayingira because yaliko Ethiopia omwana gwe badaptinga yaliko Ethiopia kati ne target yange sawa zino ku Snapchat ndi 40 senga ntuuka mu kakadde kubanga Instagram yanne masijiriko senga ntuuka mu kakadde nsobola musika eriyo bintu byakubaza kasitagwa mu gwapu zo bwati nga pesente tulya nali tryinzeko okwogera n'abo bwe bayita ba manager nenteeka mu ssente biki naye nga tekiyitawo naye omukisa omubalako kisente ze laavu muzaalira sente ze n'okumuzaalira kubanga sobola kukola byabugagga nga tewali mwana kuobalira
amagezi gano ogajjawa ani akubalira Eddie Eddie no nga ali straight tali mu makoona gano agange naye nze ndimu amakoona mangi Eddie oyo ebintu bye biri straight nnyo era tayagala kwenyigira mu kintu bukyabawo ndayika mulamu tebamusibanga nako ali straight nnyo kati ye ampa advice kati nze eno byenzannya ebyange birimu amakooni amavuunya Black njala tutunulire Dubai eno bw'ogendayo oba okola mulimu ki Dubai nagendayo kati sikyagendayo nagendayo actually visa yange kati teyitamu bampa security purpose bino ebyokuvuma mu 7 kati government ya wano yanteekako stop e Dubai tolinnyayo kumala emyaka 5 wali nnyo ku social media okonga olumba president kyakka kitya kyaggwerawo kubanga mwagala yali tanfaako so yatandika okufaako kati ajja kunfaako campaign zituusa mpe ku ssente ogenda musisinkana oti ajja kunsisinkana ye Museveni ajja kunsisinkana nsi sigogenda musisinkana era senga munoonya n'embeera nga bamaiko nenebaka mu kkubo eyo leva ate sigiriiko omuntu omanya ki kyoli kubanga kati sigenda kumala kuvuma abantu nze okutuuka ku mukulembeze omukulembeze ajja kunoonya because mu bantu mu Uganda abalina platform ndi namba emu ekyo kimanyi nkiraba era nkimanyi so kati muzeeyi bw'anaaba campaign ng'atuusizza nga neetaaga bajja kunnyo baba tebanoonyeza balekeyo kubanga era ssente zenfuna saamala kubatuukirira kati nze kyekyo sigenda kumala kwebaka mu kkubo ate bampe ente simanye kuva ewa Bushenga ate simanya biki ate nvuma abantu ate nzira eno ate nkakase ndi wa people power oba ndi wa movement no government webe neetaaga nga yeetaaga okunkozesa mu campaign emanyi ow'okunsanga dakiika budakiika baba bankutte ndi Munnayuganda so omukulembeze ajja kunnoonya ate ngera nkakasa ajja kunnoonya tuseewo abiri ajja kunnoonya bajja kunnoonya beetaaga obululu gwenga gwoyinza kunga Abannayuganda bameka okulonda Museveni bonna kubanga kati Facebook yange mba nina emitwalo 5 Snapchat ena abantu banzigulamu fake account nziraba mu kawumbi ku YouTube mbeerako nsobola nina capacity ekuŋŋaanya amawulire mu ggwanga gonna olunaku ne googera ku nze ekiminizi banneetaaga ekiminizi ndi muntu w'amaanyi so nze sobola genda kugwirana kwebaka mu luguudo pulezidenti nkusaba ondabe taata ow'ekitiibwa nedda ojja kunnoonya taata asaaga ajja kunoonya bajja kunnoonya mbanoonyeza obululu oli wa kibiina ki ekyo by'obufuzi nze njagala Museveni Bob Wine muganda wange era mwagala simwinaako kintu kyonna naye akyabulamu senga yasooka n'akuuma ekifo ekya member of parliament ekisanja ne kiggwako n'akwata ekyokubiri naye ate ne mu parliament nga tonnamalayo mwaka ate ogende ku ngoma ekyo kye nabadde ŋŋamba kapa okwerijja ku mpologoma olwo kapa yeeriwa empologoma yeeriwa Museveni y'empologoma kapa yaani aba people power nga bavuma wangi Black eriyo omuntu ayinza okuvuma nonnyogoga mu ggwanga muno bwe baba nga beekunze nga bakoze conspiracy nga beekunze naye bw'abeera omu bw'ati omutwala naye aba people power nti bo beekunga lumu social media bonna ne bakutandika ne bakukubisa pressure kivumo ki ekiyinza okuvuma nekikumenya omutima tekiriiyo teri wadde n'ekimu tekiriiyo mu nsi byaggwayo waliwo olunaku lwe baali bakuvumyeko ne wennyamira nga beekunze nga bangi okuggyako olunaku people power lwe bantaakinga ku social media natyamu ne ngamba nyinza okuba nvuga ne bakuba emmotoka yange amayinja kubanga people power obamanyi ghetto use naye kyekyo naye bisigadde waliwo omusambi w'omupiira gwe bayita Igin Sepuya yali mu Uganda Cranes yasembayo muwulire oba nga ali mu Vietnam eyo Sabia thank you so much mwalina nkolagana ki eat and run gwe oba ye fenna mwena mwakwata bwe muti because relationship ya lasting 1 week eyo likodi byafaayo gye biri byonna ebyo muri kusoma inshallah wiiki egi emu olwo ye musisinkana mutya mu Casablanca n'akugamba n'omugamba n'akugamba n'omugamba namukwana
Gwa mukwana. Ng'alabika bulungi. Yali asiba akaswahili nga kadde. Ng'alabika bulungi nga musajja mugogofu muwanvu alinga ekyokulya. Naye olugezigezi kwatudde. N'andeetako oluzungu. N'andeetako bye sirina kunywa na kulya. Andeetako diet. Kumbe gw'osasula. Alinamu kasente anti musambi wa mupiira. Omusajja wabeeramu n'akasente n'akusanga n'akasente ate ayagala kati abasajja bo ekiŋŋaanyo okubeera mu relationship ezo nnyingi baagala nnyo okunzikakkanya. Kati seppuuyo ono ki ekimuddusa? Tewali actually oba nakubira mukazi w'omuzungu essimu. Lwaki wakubira mukazi? Alina waaka, omusajja alina waaka tota. Seppuuyo alina waaka. Nali njagala tuula ku mutto for good. Wali oyagala wano ku mutto agivuge nga wooli. Ate omanyi engeri gy'abeera Bulaaya n'angobya nonsense n'agenda. Wali oleeta akatijjo k'Abannayuganda. Ng'alina olugezigezi embwa eyo bannange. Oba yali anganya okunywa soda wa kooko. Ng'agamba onywe soda ki? Nagamba you don't need to take soda. The juice is fine. This is gas. Nengamba bannange bukyanywa gas nga sizimbanga. Oyo ne mwesonyiwa naye. Ne gaasi we? Ne gaasi we n'agenda kati kooko tebamunywa. Okitegeera? Nanga abasajja. Naye nga waaka ye yali talatibu. Sitakubeera n'abasajja batalina waaka mulimu batono. Oba balira ku ngala batalina waaka? Abasajja babeera ne waaka. Bw'osanga omusajja nga talina waaka gwe nga gwe ayagala waaka agumidde omuyamba otya? Siddayo. Era mbeera straight ne nkugamba nti munnange ebintu bino si birungi. Tugendeko ewaffe byewuunyo. Kubanga mulimu abasajja okubanga nga waaka tewali waaka naye ate ng'omanyi ekyokukola. Ne wabamu omusajja nga tomanyi waaka tolina waaka tomanyi kyakkola. Oyo mukwano nze nyambala bulungi nnyo ne nkusiibulira awo. Kasita ntunulako bwe nti nga siyitawo nga ntema. Ng'omugamba firimu sita n'akaggala. Nga mugamba bebe mpulira munnange nfunyemu obuzibuzibu 1 minute sidda nkuleka n'eyo mu woteeri. Wangi. Woteeri wakadduka ku basajja bameka n'ogamba nti ono tansanyiza tandabire bulungi n'omuddukako n'omuleka mu woteeri. Abasajja abatali circumcised abo abo bankola bubi abo. I don't like sibaagala. Kintaninga off nnyo kati sibaagala nakadduka ku basajja mulimu n'omusambi w'omupiira nange leero wolokoso. Awo nana baddukako beerikyobuwa. Saagala kumala budde. Erikyobuwa tokyamuwuliza ye? Simanyi na gyali mwana muto simanyi gyali. Omulungi alaba tulina Bad Black Shanita Namuyimbwa Latifa annyonnyola addamu ebibuuzo byaffe byonna. Omwana omuto akula kati akuyigirako ki? Kyensobola okwensipayaringa omwana mba inspiringa nti osobola you don't need to be married to be successful. Nekyala teweetaaga sanko z'abantu bangi to be successful. Nekyala teweetaaga kusoma nnyo to be successful. Wano e Uganda kubanga era olengera abantu basomye ne ba ending up mu business ezitaliiyo. N'omusanga ng'atunda bigigi naye ng'alina diploma. Atunda mayirungi. Kyalina okunjigirako nti mulimu bakiyita mukisa. Guno guba mukisa. Oba osomye oba tosomye omukisa guba mukisa. Waliwo ne kye bayita feti entuuko. Nali musiraamu. Ekyo Mungu kye yakuwandiikako kiribeera. Yalla kigenda kubeera bwe kityo. So gwe ne bw'osoma n'onyigiriza n'okola ki ng'ekisiraani wayonka kiyonka. My dear, after diploma ogenda kufumbirwa omusajja tulabangayo omukazi abaana babatikidde makerere wano ng'ali mu muzigo ekawempe. Omusajja amulekera akameeza 15 naye ng'oluzungu alufuweeta. Ate tulabangayo omukazi nga mulungi nga yakulanga ekyokulya ali kavudi n'olaba naffe abalinga straight. Ndi mu Range Rover ng'ali ku boda. Mbalaba nnyo. Kati ogwo gwe bayita omukisa guba mukisa it's luck. Black wali ogenzeeko mu ssabo okusawula? Ya. Wali ogenze kukola ki? Bannange abayinza sirimba nali ngenzeeko mu ssabo. Naye ngenzeeko mu ssabo ate sirimu. Naye kyajja because emikwano gye nalina misleading. Mwagenda mu ssabo lyawo? Wala nnyo mangi. So nga bwe mutuukayo bajjajja bamuwanga baani obasaba ki? Babbi. Nze njagala nnyo omusajja abeere obsessed nange. Naye ku bintu bino
sente zo za mukisa sizikimangiko omusaba era tobeereyo n'ogamba simanya wonologo ogenda gaggawala no kyekisibizza kajubi saddaaka simanya bugagga ebyo eyo ebeera laaka naye njagala nnyo omusajja n'abeera obsessed nange ya kati ebintu ebyantambuzanga ebintu ebyantolako musajja nze ku musajja ntabuka so bajjajja eddagala lye baakuwa teryakola no ate senga omusajja simulina tomulaba nga yafuna abakazi abalala so wagenda n'ologa ne bigaana terikola nti eddogo kubanga senga byali bikola nabo banoonya kyakulya ate wogenda bakutereze bonoona byonooni ne kati bwe baakuwa ddagala kyera n'olikozesa otya prescriptions zaali zitya simanya wabula oli omusawo yali mubbi yaŋŋamba ku ssaawa 9 ogw'ekiro ene bukunja tuli basezi nina eddagala likole nga weeyambudde neneeyambula n'enziruka emisinde ku nnyumba nga ndi bwereere ekiro ssaawa 9 embwezo okula kulaba olwo nga gamba eddagala olinaabe olifuuwe mu bbanga byonna byali bingi anti omusawo wamala okubba n'akubba nalaba nga byakoze tebiriyo ng'akutuma ekitasoboka baakutuma kyolwo ate wayi kyeyantuma nagendayo ne mubanja ne ssente zange nazikuwa nemuga omusajja yafunye omukazi omulala biriwa bye wasiba akadagala kaali kakusiba omusajja ate yadduka buddusi yadduka nanzizawo kati n'abakazi oba alina bana kiki wejjusa mu bulamu bwo okukola kyenejjusa nejjusa omuzungu gwe nasanga oyo David yampa obulamu nampa experience naye senga saamusisinkana senga ndi muntu wa bulijjo sometimes bino ebintu byokubeera serebu bimenya kati nze swagenda muwino webanda muwino poliisi ejja kunkwata mpunekalakasa sisobola kutambuza bigere ne wano ku TV yammwe yennyini ku UBC senga omuzungu oyo nabeera naye nankuumira mu bulamu obwo low profile kati nejjusa okuba kubanga mpadde experience eyammenya omutima nga tegukyasobola na kutungibwa ndi so disappointed mu bantu yansigamu obukyayi yakola bubi okunteeka mu kkomera ku myaka 2 myaka 2 mba ndi mwana muto mba nakava 18 yakola bubi obutandastandinga abantu nti bafiirwa kubanga yansiba ne sente zennyini nga nange sina kyenkozeemu omuzungu ono yali akola mu omuzungu akukusa mundu excuse me akola ki akukusa byakulwanyisa e South Sudan ebyaddala nga bamukutte ku CPS nga asasudde miliyoni 3 bamute nga bribes abasirikale akola money laundering olowooza akola mulimu ki ebyo byakola Black obulamu nga toli mututumufu n'obulamu bw'olimu kati obwettutumu buliwo obulamu obusinga okwanguyira obwettutumu bwangwa mulimu ebintu ebiri simple mbu tebamalaga kumanyiira kati nga kano akaana akavuddeyo $150 senga mbadde siri mututumu senga poliisi yansazeeko omanyi balya nnyo enguzi corruption naye kati ewange omusirikale olinnyawo otya nga tolina bujulizi that is trespass mbeera ngenda kukusiba n'ebyambalo byombisibe you have to summon me bad black tukwetaaga olw'omusango bwe guti but on that case nze namuyimba olabako erinnya lyange njagala bukakafu be bansiba ne banjigiriza amateeka so ekya serebu kino simanyiibwa you cannot just attack me ate nze nkuba okulwana kuno kwennyini anti nagamba Dorcens agenda nzigwamu buggu akoma ku myaka meka Dorcens nze simanyi naye owange kati agenda gwamu buggu nina 3 naye agenda gwamu buggu olaba bahati namuwadde gy'asaana it means nze nakulira mu ghetto ebya serebu nabira tuwanda bakupoda nakulaba Donasa yakuwa esente empitirivu ku birthday yo si wokka mutoto namujjako miliyoni nga 7 omuguza ki tewali mugagga ate ni mukazi mulungi kati ye in return afuna ki tewali kye yafuna wabula sijja kumuwaayiriza kinaye kati ensanvu ye negenda bwetyo
eba business ki tani actually business naye donna sayagala nnyo sanyusa abantu sajja muntu mulamu kati yagenda okulaba ebizibu byempisemu miliyoni 7 zingwana nozimpa sebo yasuka nampa yawo ago ge mwalaba gali abiri nanyongera awo 3 nangulira essimu eno gyolina eno gye bayita batya yene eriko miliyoni 8 fete twesoma kati eno nasa yeyagigula ya naye gwe tolina kyewamuwadde ate muganda wange namuwaki tuli ba Luganda ebyange bimuzira kubanga ate nga nabimuwadde aba yampa 7 nga si naye we nabimuolooza bankrupt terabike waliwo omukwano gwange bamuyita Kirumira Brian abasinga bamanyinga Brian White jajja mwami enkolagana yamweri etya jajja mwami yali bba wange mu biseera ki nga yakajja tulwakimbeera mwesibako yali mwami wo bwe butuuka nga tuwomerwa nga nteekamu ssente nali njavuwadde nnyo ng'akuzuukusa nga kuze nanzuukusa nakati siddanga mabega yakuzuukusa na ssente mmeka ezo miliyoni ziwera 10 gwolwo in return n'omuwaaki namuwa ebyobugagga namuwa enva wange Brian White nkutumiddeko nnyo muwuliziganya tuwuliziganya yafuuka muganda wange era atera okuŋŋamba mwana gojjo neesonyiwe tonjogerako ku mawulire naye kati nze simanyiwakatiri kitya wangi leka jajja mwami nkyamwetaaga anti yogera ekituufu kyakyo ekyo kakisigale pasono mbadde sirinazibira naye kamumuzibirire wangi naye nga sitali bubi kale bubi Black olina ebiseera by'oddembe ne weekuba mu mutima n'ogamba nti nina byenjogedde ebitakwatagana kizibu wangi nze sejjusa kubanga mbeera ku mazima kati ngende wano mpi wano nejjusa eki nagambye kati nze amwe broken vessel vessel kyeki mu Luganda nagambye nti nze ebigambo bimanyi mu Luzungu vessel oba like oba kintu ekyamenyekamenyeka mwetyo ekitwala kubanga kati nkikozesa nnyo nga nsaba mpulira nnyo nga bakiyimba I think ekintu ekimenyese ennyo kati nze ndi broken vessel kati namenyeka mu kumenyeka ennyo kati naguba tokyagumenya tokyagukaka guli awo gwamenyeka kati sejjusa I don't do regret kubanga regret mbi evirako abantu bowira mbu yeewanise ku mugwa senga essaawa zino ntandika okuregretinga ngenda kujjukira $1 million ennayonoona ze kyasobola kuddamu funa oba ze nnaafuna kubanga nkyakola yakati nze sejjusa kyovulaba onsanga nga nkyasimayiringa ate nga bakansi bamyaka teginnawera mpise mbingi mbadde ndyawo bansamoninga biki nsuze ku buli poliisi y'omu Uganda yonna tewali gye sisulangako wona omugatte okuva lwe wafuna essente ne wetutuusa olunaku olwaleero olowooza wakanywa omwenge lita mmeka mungi gukyandinaamu tegusobola kuggwamu oli mu lita nga mmeka oli mu loole nga mmeka ez'omwenge bannaawo omwenge mungi gongunywa caayi amazzi juice soda n'omwenge kiki okyasinze kunywa mu bulamu bw'ensi eno juice ne kuddako ki omwenge eddiini y'obulokole yogera ki ku mwenge nali nguvuddeko naye abalokole abo babuzaabuza be batuweewa emyoyo ate be bagiyuza because kati kino sijja kulimba nagenda okugenda ku kyaki nga menyese nga ndaba abantu bonna beefuddefudde naye ate ne mu kyaki waliyo entalo nga zino ezeeno nga wooziraba nazo olwakuba mmwe temutuuka munda olwo baba balwanira kino kyaki kati wali ku kyaki yaffe wakayanja balwanira akatuuti bakulemesa n'okusinza oyo yeekoza biki nga bwe yali omugagga kyokula nafuna $8 million nenzitwalayo ekimu eky'ekkumi okubalaga nti katonda owange mulamu yayimuka sizze wano nava nembayo ku kyaki kati ku kyaki eyo abasumba babuzaabuza bwe babuulira enjiri ate omusumba oba otegedde mbu omulimu gwange nali malaaya lwaki odda katuuti n'obuulira ku bamalaaya nga ntudde awo obeera oli ku nze onsonsola so lumu babuulirako nga balinga bakuba ggwe nga bandiko bazze boogedde ku bafere kwegamba ng'olengera ddala bali ku ggwe muli babbi abafere lulululu
nenjenenya n'ogamba okusaba ate nga nekigamba naye tewali muntu asinga kugeya nga muntu wa kanisa bannange mu kanisa bageya wangi bakola n'obukuukuulu mu kanisa ate mu nyumba ya Katonda enkutidde bageya ne bava ku musumba waabwe ne badda ku mukyala musumba ne badda ku famire ne badda ku mmwe abaweereza ne badda ku ndiga ne badda ne ku ndiga nze navayo kye nalaba mu kanisa kizibu bageya ne ngamba kanzire yeno mu life yange Lucia nekyakalire muwala wa Kinyozi wolokoso Exxon Swiss Miyuji Ibrahim Kasage manya gange lastly nga tuwunzika mukyala Black Shanita Latifa na muyimbwa wayimbako Mandigadi mukuyimba temuli sente bwavu bwerere bwavu bwerere bwennyini kubonaabona olimba lwa Mandigadi wali oyimbako ki Blessing yaluwandika saabitegeera nabbitegeera saabitegeera simanyi walugula sente mmeka miliyoni 3 ani yakola video shasha miliyoni mmeka miliyoni 10 ani yakola audio era Blessing yantwalayo ka studios kyakajjukira n'obalekamu mmeka bo Blessing kyali ali manager wange nga buli mwezi agenda funa miliyoni 3 tufunamu obutakkaanya lwaki yakola ki oba yakola kyoyo ate kamanyiiro bagendayo ku bulediyo buno bulikodi ne bamanyiira eŋŋoma ng'ate nze omanyi sisirika once woyogera ku linnya lyange okuggyako ng'oli sayiko nga full figure naye bwe nkizuula nti otegeera tubiisanya ng'omubandagaza so wamufubuttula yali ye talina kyakugamba ekisuka ku bwa boosi mukozi tewali oluyimba walufunamu ki tewali wejjusa okuyimba nnyo n'okuntawaanya okukola vidiyo repeat cut ebyo nejjusa kukoowa kwennyini oluyimba olowooza lwakyusa ki mu bulamu bwo lwakwongerako ki tewali lwakkosa ki sente zange zagenda ezo zonna senga nazikolamu ebintu ebirala lastly nga tuwunzika bannayuganda abakulabo bawa bubaka ki 2-2 n'emyaka egiriddirira 2-2 mbagaana akamanyiiro bannayuganda bafuna abantu be bamanyiira ne batamanyiira ekyokubiri 2-2 njala okubiriza omukyala nga gw'oli eyo ng'oli single mother oba ng'omusajja akutawaanya banna omusajja tebakuzaala naye muviire ogenda olabirira abaana awe mulekerawo osuula abaana mutooyi bamalayamu mulekerawo okugyamu embuto banaye mubeere abakazi ng'oyimiridde ebyo bye muddawo n'osaba omusajja sukaali n'akujolongera mu nnyumba ng'olina emyaka 2 my dear ddayo naaba omukisa neeyanziza nnyo obudde bwo totumidde ku bantu bo ntumire kwa ndadde nkutumira daddi taatawo nedda zadi bawange tata kutumirako ki kutumira nkwagala nnyo tata tomutumira ndeka nkwagala nnyo nze ndi mukwano nkwagala nnyo sweetheart nnyo ekyo kimanyi nti nkwagala naye once you mess with me bajja kuntwala ndinga keeke wangi tolina mulala gwotumidde ani tewali nakoowa ba ex nabasimattuka sisobola nakudda kadda nnyo makasa wolokoso Exxon Swiss Miyuji Ibrahim Kasage manya gange tubadde ne Shanita namuyimbwa Bad Black tumwebaza obudde bwe n'ababadde bamutubanja all along she has been here atuzzeemu ebibuuzo byaffe byonna across the whole world era nga nebaza abagoberera omukutu guno thank you so much ku platforms eza social media bakufollowinge batya bajja ku Snapchat Bad Black 30 musimolo leeta endala Facebook Shanita Bradley Pitt. Okay. Ekyo yeyo kajje siri ku Twitter siri ku Instagram. Jeje mikutu joliko. Ndi ku Snapchat. Thank you so much. Wolokoso Exxon Swiss Miyuji Ibrahim Kasage manya gange mbagaliza olunaku olulungi mubeere bulungi mwera banjala ko bazati mujenkoze nayo Idris Lukwago Tone Senabuli Daniel Mugoya Kiza Clement mwebale nyume bale datu kwatagana omulundi oguddako ntumiddeko Edison Kirabira nkwagala nnyo muganda wange blessings from the Almighty happy 2020 mubeere bulungi mweraba webale nnyo obudde bwo ajati onagenda okola umula ne hijja nedda ndi mulokole oli mulokole naye mu church bageya nti ndi mulokole wewaka mu nyumba yange tweyanziza nnyo obudde bwo obulokole is personal salvation omukama akuwa omukisa amina abeere naawe amina see you next time mbeere bulungi mweraba